aba Muhoozi Army mwenna, aba Revolutionary Guard, aba team chairman MK project, abawagizi ba General Muhoozi mwenna, Avengers n'ebibinja byonna ebyenjawulo, abe Bombo, abe Kalule, abe Luweero, ab'Obulenzi, abe Kawempe, abe Nateta, abe Matuga, olunaku lwankya kutandika n'essaawa 2 tugenda kuwerekera mukwano gwaffe e Bombo. Naye bwe tutuuka e Bombo, abantu ba bulijjo tugenda kusigala wabweru mu kisaawe. Abasirikale abalina uniform bokka be bayingira mu barracks kuba mikolo gy'abasirikale. Naye omuganda waffe abaafuluma mu gate bw'ati atugabudde ekijjulo. Abawagizi be bamugabudde ekijjulo bamugambye emirimu okoze bulungi, jangu owutte ku supu. So ajja kujja awutte ku supu, abatalya nyama mujja kulya ebirenge oba ebibumba oba fileti. So mujje mu bungi, omukolo tekuli kaadi. Naye mujje mutulage omusajja essanyu nti tumwagala. Ensolo ku kizigo kweri. Mukama abawa omukisa. Twebaza nnyo President Museveni olw'okulonda mukwano gwaffe okumupromotinga ku ddala lya general ate n'okumulekera ekifo kye kya senior presidential advisor on special assignment. Tusaba Katonda nti mwenna mutuwagire afuke general manager nga bwe mukyagala. Tweyanziza nnyo.